kojja wasuzudi akansubira nti wasuze bulungi. Kojja Chwa yanziza nnyo okutusomeranga ebbaluwa zaffe, okutubeereranga n'okutuwa ku magezi, weebale nnyo weebalire ddala. Naye oyo muganda waffe eyafuna olubuto anayinza simanyi baana bawala kye baagala. Apartheid eyo gye balina lwaki tebagirekaayo Uganda? Ekirungi yakikola akimanyi, aleme nakutusaba amagezi. Amagezi bagasalira mulenzi we, aleme tukooya kutusaba amagezi. Tubeera nga tweraliikirira abaana nti tebaabakuta obukwasi, mwetwala mwagala. Kuba mwagala ku bantu bano nti balina ssente ze bagenda okubawa. Abantu bano tukeera ku makya abaana ne bakola vidiyo ne babagamba abantu bano balina endwadde. Ogenda kulowooza ofunye lubutuluka, ofune ne siriimu. Ogende ne siriimu ataliiko bulabirizi. Naye ng'ekyakuleeta kukola, lwaki temukuminkiriza? Mwe mwakula mutya? Okimanyi oyagala kwebakako buli kiseera, kiki ekyakuleeta eno? Nze mu nnyumba gye ndimu mulimu abalenzi bataano ate bonna bakulu. Naye nze siraba nga bamulenzi ankwatako. Olowooza tebalina feeringi ku abalenzi bakulu? Abamu bakola, abamu bali ku yunivasite, tebannaba kusoma, tebannaba kuwasa. Naye mmwe mwakula mutya abaana ab'obuwala? Uganda kikyo? Uganda nga mwolesezza obuseegu ku ddungu kuno. Mulaba ntyaneggula emirambo egiddayo Uganda, emirambo giziikibwa eno bwenzi, naye temuwulira. Ogamba ati si kimala kuntuukako. Oyo omala okufuna ky'ofuki ng'otandika kulaajana, mumpe ku magezi, munnyambe. Ekirungi batugambye tebaakukwata mukyala. Guma, sala amagezi n'ebbaawo, olabe bw'onadda e Uganda. Ani yakugamba nti bano abantu basanyukira omunnayuganda afuubirwa abantu baabwe era baagala nnyo omusaayi oguva munnayuganda batya? Ffe boolo abatulaba ngu obakiringa ky'onziira, batwegoyerako kimu kubakolera mirimu naye tebalina n'olunaku n'olumu lwebeeguya mu Afirika nga bakweguya batya? Bannange, n'abaana ab'obuwala mukoze kinene nnyo ky'okutuswaza. Tewuliraku mu balenzi nti nno b'omulenzi yakuta omuwala yabaddako. Mulowooza abalenzi naffe abawala baani abaakabadde basinga ennyo obwagazi oba abaakabadde basinga okubeera mu mbeera embi be balenzi? Kubanga bo apartheid yaabwe beetuuse babeera mu mbeera mbi n'okusinga ffe. Naye nze sinaba kuwulirako ku mulenzi nti baamusibye yakutte muwala wa boosi we, baamusibye yayenze muwala wa boosi we. Mulowooza bo tebaazaalibwanga ffe? Wabula bannyina ffe webaza olw'obutaswaza, olw'obutatuswaza gana agawala agamanyirwa okuva oba balimu ki simanyi. Mwolesezza obwenzi abawala, mwolesezza obwenzi naye gye munaakomya okwolesa obwenzi bwe gye mugyokoma okukunkumuka okufa. Ffe weetuli okuwulirizanga kadamatete, siina nze n'amagezi ge nkowaggwe oweetwala oyagala. Kadamatete yosibwaki kasobola oli bulungi kojja, tweyanziza tweyanzege balwa zosomera ne twaba naffe ku magezi. Ate nakava okuwuliriza ekyo ebbaluwa omuwala agamba ng'ali lubuto wa mwana wa boosi we. Mr. Kadama TV, ekintu kye tulina okusooka okuteeka mu mayindizi zaffe oba mu birowoozo byaffe twajja kukola, tuve mu bintu by'okutulimbalimba. Tetugaanye sitaani yabeerawo, naffe tuli bantu. Sometimes tufuna feelings, naye feelings ozikontrolinz otya? Ekirala, tetuganye omulenzi ye ayinza kuba omuwala amwagala kituufu. Bw'abanga bwe yamugambye ng'ali lubuto, omulenzi yakisanyukidde, naye kyengezaako okutangaaza mukwawo ow'okumugamba omuwala tebageza ne banyega taata w'omulenzi oba maama w'omulenzi. Ekyo nga bo nga babiri bakisirikire, omulenzi n'omuwala bayiye amagezi, omuwala nga bw'agenda okuvaawo abazadde nga tebakoze eki, nga tebakitegedde. Naye bw'onoolaba nga kigudde mu matu g'abazadde, wallahi omuwala obulamu tagenda sigaza, kubanga bano abantu tere muwala bayinza kuzuukuka ku makya n'awulira ng'omuddugavu, ng'oba omwana we azadde mu muddugavu omwana. Olaba bwe bakusaasidde nnyo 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 nnyo, bayinza okuttaga omwana ne bamuleka. Bwe banga tebakusaasidde mwenda ne babatta n'omwana tebamwagala, naye nga ta amagezi g'empasisita wange mu bwangu
ng'abazadde tebana bakitegeera ekirungi omulenzi bw'aba yayogedde n'agamba yetakiina mu buzibu agenda mukuyiza amagezi adde Uganda kati nz'omuwala amagezi geemuwa omulenzi bw'aba amugambye ngu yamugambye agambe ngu taata we yafudde wallahi esimu zajja social media kweziri anoonye oba ng'amba bafudde akisidenti abo bakube mu maaso agambe bantu bange baano badde balina gye balaga naye bafunye akisidenti bafudde njagala kudda ewaka ataasa obulamu bwe nze agoga amagezi g'emwa sisita wange. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amanya n'eddoboozi mpitibwa Halima binti Bilali. Mazima gali nti Kadama TV ndi ku mbwala kalikuva kuteekayo agambye ati yafunye olubuto. Kyamukisa mulungi mwenyini atugambye n'agamba ati tebaamukaka mu bbaluwa ye njiwulirisa bulungi. Era n'agamba ati omuvubuka yamugambye agambe ataata we yafudde. Ekyo kyo kirungi sobola omugisaawo naye bana tetumanyi bannayuganda kye tulina mu mitwe. Abannayuganda kiki tetuyiga? Kuba abadde bakugambye omuyigiriza Oluzungu kugwe n'omugamba mwagadde era naye anjagala ne mweyagala. Mu kirumba ky'omuntu muno omanyi wajja kukula. Ffe bennyini twetisa ne tumala ne tuteeka ku bantu bano emisango nti abantu bano babi. Amazima gali nti abantu bano si babi naye ffe bennyini ffe ababi. Mr. Kadama TV kocha, amazima gali nti ffe bennyini ffe ababi. Oyinza otya n'ogamba oti laafu ogijjawa n'otali kugamba oti teyankaka era omanyi ebigirira kuba kugambye agenda kufuka ku bbali. Tuli mu family planning. Amazima gali nti bennyini twetisa ate ne tuteeka ku bantu bano emisenge kuti babi naye nga ffe bennyini ffe ababi. Lwaki abaana abannayuganda tetuyiga? Ozze kukola omanye ekyakuleeta, tumanye ennaku yaffe yatuleeta, tumanye ennaku yaffe kiki ekikujja Uganda okujja. Osazeewo n'ogamba kange ndi nkole n'oleka abasajja Uganda n'osalawo ojeeno otandike ekikolwa bwe kityo. Fenya akwagadde naye bannaye laavu yaffe tuleke tugireke Uganda tuleke kweteeka mu buzibu ate kuyitisa bakozi baffe tetibabi. Abantu bano babi naye si babi, ffe ababi. Wakamala mwaka gumu ng'otandika kweteekamu eyembeera ekiyumba omaze myezi mutaano tonaba nakuwezaamu mwaka wulira ebibirira ng'era bakuttira mu kiyumba ng'era bagamba omuwarabu mubi wawaayo omuwarabu talina bubi bw'alina omuntu ffe abannayuganda beyini ffe ababi tufumaganya abantu bana tuti babi naye ffe ababi omanye ekyakuleeta ki ekikutandikisa okwegadanga n'omwana wa boosi wo omwana wa boosi wo myaka abiri mwetaano kuba ogambye ng'oli myaka abiri nagumu myaka abiri mugumunyi wasalawo n'ojja n'okola lwaki tetuyiga omanye ennaku yaffe yatuleeta. Abaana abannayuganda lwaki tetuyiga? Tumanyi ki ekyatuleeta? Asuubira nti omuvubuka bw'anaabuulira bamaama bo bataata we jjukira nga mwenyini bagambye ati bazaala omwana waabwe omu bagenda okuwulira nti omwana waabwe ge balina omulala bw'ati yawadde Kadama olubuto bw'obeera ngu ekikusanyusa lwaki tetuyiga? Bannabattu baana ba taata tugenda kufa ate tukaafa olw'ensonga tetuyiga tugenda kufiira ddala kuba tetuyiga. Ojja mugamba oti taata wange yafudde naye bennyini bagenda muzuula mu mbeera n'obusinga mu nyumba mulimu kamera bwe kyumba badde bakiraba naye nga bamukuuma mwenyini yeezuule okitegeera kati awo otuuse Uganda omaze ennaku bbiri ofudde ng'ogamba bannaaye kino nakino nakino naye nga gwe mwenyini weere kintu buzibu bannaaye tuyige. Assalamu alaikum warahmatullah. Sigadde Halima wa ni Saudi Arabia. Mr. Kadama TV, tusimanye empeerezaayo era tusiimira ddala era twebaza ne baganda baffe ababa n'ebizibu ne basobola okubanga boogera ekizibu kyabaayitamu era twebaza ne bakadama bannaffe abavaayo ne batuwa ku magezi ne batubuulira ne bagamba kino kyolina okukola kubanga ebiseera ebisinga bye tuba tuzze eno tuwuliriza nnyo baganda baffe be tulina beno be tukola nabo tubawuliriza okusinga n'omuntu aba e Uganda akuwa amagezi naye ebiseera ebisinga tuwuliriza nnyo baganda baffe be tulina beno kubanga bamanyi embeera gye tuyitamu buli kimu baba bamanyi kye tuyitamu era tusiima nnyo baganda baffe abavaayo ne batuwa ku magezi naba abalina ebizibu abalina ebizibu bye bayitamu tubasaasidde ba mikwano. Nze ku nsonga y'ono omuwala bambi muganda waffe alina olubuto lwa mutabani wa boosi sigenda kwogera birungi ate sigenda kwogera birungi byokka kubanga ebiseera ebisinga bwe tuba tuvudde Uganda tuba tuzze kkola tuba tetuzze kujjeno nti nooba tugenda kwekadanga n'abantu betusanga oba bakama baffe oba abaana ba boosi baffe kyengezaako okutangaaza wano nti
nti baganda wafe tuve Uganda nga tuine naku eyamanyi tuve Uganda nga twagala nga tuze tuzekola wabula tetujja kwagala bantu betuba tusanze eno. Tumanye naku eyatuleeta. Tumanye nti Uganda yafe terimu sente nti twajja kukola kukolera bantu bano kuba twajja bakola kukubafunamu sente kukola mirimu gyabwe kwoza bintu kwoza ngoye kyekyatuleeta. Ebintu by'omukwano guma kola kontu wakitojimaleko ebintu by'omukwano guma ojja kudda Uganda basajja gye bali Uganda bategeera ojja kudda Uganda ofuna omusajja wo. Naye kiki ekitwagaza Abawalabu? Kiki ekitwagaza Abawalabu baganda baffe? Banaye bwakukwana mukama wako tolina kagambo nno? Banaye kituufu nti n'abamu babakwata? Naye banaye n'okweseza ku bano abantu tukirekera awo kubanga tekiba kirungi. Manya ekyakuleeta, tumanye ennaku yaffe yatuleeta. Bano abantu n'obona omwagala n'obona omuteerawo amagulu go ye era akyakulabanga omuddu. Gwe n'oba olowooza nti nno ye yasiimye kuba mpuliddeko ng'agamba nti ye talina buzibu kasita yamugambye nti ndi lubuto talina kye yagambye nti nnooba kutya nti nnooba kwegaana. Ye sasobola kikulagirawo naye bano abantu ababategeerera famire zaabwe maama waabwe taata waabwe be babategeerera kubanga omusajja azimba amaka n'azaala abaana ne babeera ku nnyumba za taata. Abawalabu batinitini abalenzi abagenda ne beepangisiza ennyumba banagenda ne yeepangisiza ennyumba baba batinitini naye abasinga abeera ku nnyumba za taata we zeyazimba. Kati gwe Kadame yagyokola eyava Uganda n'olekawo famire yo nojja n'okola lwaki tomanya ennaku yo yakuleeta? Kiki ekikwagaza omusajja Omuwalabu? Baganda baffe tumanye ennaku yaffe. Gwe n'oba olowooza nti nno ye talina kyeyafuba nti kale teyatidde nti nnoba omugambye ali oli lubuto. Kati yo sawa zino ne contract mukwano tonaba gimalako. Singa mtu fukale obadde omazeko contract. Wajjako lofiiriddwa kati akalimu. Olubuto yesi ko tekiba kirungi kujja mu lubuto. Tekiba kirungi kutta musaayi muto. Ne kati ogenda kudda Uganda nga mukama kwatiddeko odde Uganda. Olubuto ogenda kubeerawo otya? Watya nga omusajja talina kintu kyagenda kusindikira nga n'owoze Uganda. Ye ogenda kuddayo otya nga ne contract tonaba gimalako? Nye bintu by'okulima nti n'ofiiriddwa nti n'obaki? Bana nabyo birimu obuzibu. Ebiseera ebisinga bwoba togize tobitadde mu bwongo walayo oyinza okugamba nti ebintu bijja kukola naye ne bigaana okukola. Banaye tugume twajja kukola ebyo eby'omukwano tujja kuddayo Uganda tufune abasajja tugume baganda baffe gwengaoliyo tekinnaba kutuukako oba omusajja agambyeko tandika okubanga tomwesesezaako. Nze wano nina omusajja mukama wange yandeeta naye taata we omusajja yansangeyo wansi n'ampa ssente kuba tasobola wano w'embeera. Kati yansanga awantu we nali nnyongoza n'ampa ssente. Ne bwe yampa ssente ninzikiriza ninsanyuka nemugamba neyanzisa. Naŋŋamba sigamba mukazi we sigamba baana be. Ne ntya neŋŋamba lwaki ampate ssente zinaŋŋamba sigamba baana be na mukazi we. Ate nga bulijjo w'aba azimba bakazi we weebali natya. Nagenda olaba ng'era akomyewo. Yajja n'emitwalo gyali abiri n'agamba naŋŋamba. Kati ye yayogera Luwalabu kati nga nange si kale nga nsobola okutegeera kyabategeeza bali tamanyi Luzungu. Naŋŋamba ne nkitegeera natya ne mugamba ssente zo sizaagala twala ssente zo ne mugamba ate ngenda kukuwabira ew'abakazi bo nagamba mukazi wo ne mugamba abaana bo tokiddangamu ate poliisi ejja kukwata najja kukola. Era omusajja okuva olwo teyakiddamu nze nga nange kennyini ne bwemusanga ngaali ng'oba alina awantu waali ng'aliwo yekka. Sina kigambo kyenyega nabwambuuza simuddamu era nange sina kyenayogera nasirika naye okuva omusajja namugamba ekigambo ekyo teyaddamu nakunyega kigambo n'ekimu kuva mukamwaka oba kigambe nti oba kino kuba yamanya agaana ssente n'amanya nti kintu kyabadde agezaako okunteekamu sisobola kikola era n'alaba nti kijja muleetera obuzibu njagamba bakazi be ne poliisi ba nakiteekamu n'ekyogera. Banaye mumanye okwewozaako si buli muwala mukyana agamba ogambe yesi. Amagezi genkuwa mukwano kuba kati saawa zino oli mu mbeera yakutya naye totya tobeera munakutya weeraliikirira buli kimu kijja kutereera nikira kusaba Katonda olina okutegeeza ofiisi eye Uganda gye wayitiramu okujja eno osobole okubabuulirako eyo ensonga neyeeno naye okusingira ddala oba olina okutegeeza ye Uganda kuba bali bannayuganda bannaffe gye wayitiramu okubanga otuuka eno gy'olina okuyitiramu gy'olina okusooka n'obategeeza kubanga famire bwe neeba etandika
kwanga buli kimu akirekayo ofisi ya Uganda era bajja kubira ofisi nti kino bwe kiti ne bwe kiti ofisi bwoba tewagitegeezezza yo ejja kukyegaanya gyagamba nti oyo tetumanyi osobola okubanga otegeka ngekyo kyogambye nti okulimba nti nofiiriddwa kyekisobola okuyisaawo osobole okubanga otegeka osobola okuddayo naye nkusaasidde munnange ng'olabye naye guma teri mbeera ya lubeerera ekira okusaba Katonda osobole okuyitamu eyo embeera gy'olimu kubanga si nnyangu kubanga naabo abantu b'olimu naddala bazadde b'oyo omulenzi oba babbosi bo ne bategeera nti oli lubuto lwa mutabani waabwe simanyi era nawe toyogera tubagamba wabula tegeeza ofiisi ya Uganda obabuulire ekyo ekizibu yo ofiisi ya Uganda ejja kuba eyogera n'ab'e Saudi eyogere n'ab'e Saudi basobole okubanga bo bajja kuba bategeera ensonga yo osobole okudda e Uganda ng'oli bulungi mu mirembe.